Wana tariki media mwena jam sinzira okutuuliriza mbabuza konti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh awali mwena emitala wa mayanja awali Uganda kubutaka awali mu USA awali London awali Sweden Schengen countries awali Germany awali France awali mu Gulf countries okukosa na awali mu Africa ona tulina amawulire agesanyu Nsono kubalala gaba ilaganti isa na yenga mugesanyo getutandise na go kubanti ama ulile aga tutuka kukusawa zino galaganti umwami amanyibu anga Sobi oba notorious armed robber Sobi iranga ono abade akolako nemu nga security internal security operative ono bambi amaze okukubibwa amasasi eranga gamutiddewo afiriddewo sono tebakomye kwekyo atera n'omulambo gwe negutemwa bino bibadde eri nga bali mu nkayana z'ettaka ewali eri egomba kale omwami ono akubiddwa amasasi era afiriddewo lwaki ngambye nti amawulire agesanyu kubanga okwosa jjo twafuna okufa kwa Sheikh Ismail Nkata omwagalo wabangi Sheikh ono yali omulungi ennyo enayiranga bwe kiri nti Katonda buli lwateekawo okunyolwa okw'amaanyi atera amala n'ateekawo era essanyu ddala nga bwe bagamba nti Mungu wa gy'oli ate ajja kuzaawo omulala omulungi so nno ku luno tazizaawo wabula ate wajjewo omulungi atera ayongedde n'ajjawo era n'omubi omwami ono Sobi osana mumanyinga ono abadde akolagana nnyo ne bakifesi era nga mwennyini ye is a self acclaimed chifesi era nga olumu yali yayogerako n'agamba nti lwaki tebamukwasa Bobi Wine amujewo kirabika gavumenti esaaga busaazi naye ye bamumukwase amubajirewo kale muntu nga oyo bwato bwali nga Allah tali anguzi atane kitala naye afana kitala omwami ono abadde yenyigira nnyo mu bwakondo okumenya amateeka obumenyi obw'amateeka obw'emmundu okubeera nga akolagana n'abantu bonna abamenyi b'amateeka mu by'obubbi era nga mwennyini is a self-confessed armed robber abadde mu makomera agenjawulo abadde mu kkooti ezenjawulo naye ng'era omulimu gwe ye agamba nti ogwo gwasinga okumanya ogwa kifeesi n'okuba nti mpangisa gundi ngene nkutire gundi kyekyo kyabadde amanyi kale omuntu ng'oyo baba atuvudde ku maaso oba atuviiridde omuntu ajja kufuna akaweerero ago ge mawulire agaakatutuukako kati tujja kwongera okukumanyisa wano ku tariki media mpozi omupya ku mukutu guno tubeera na mawulire buli kusawa emu n'ekitundu kumacha kale tewerabira subscribing commenting ate tewerabira okusako notification bell gwe omukadde nkujjukiza bujjukiza nti turn on the notification ate oberenga olikinga sharinga oba atera nawe tewerabira okukomentinga kijiwa Vidieno mileage neberanga etambula okubona amawanga netuka wonaona giwe mwagala nainga okuzika Sheikh Sulaimani Nkata Ismail kwawe de bulungi era kwagenze bulungi twalabye ne His Excellency Bobi Wine yasobodde okubeerayo era naberako n'obugambo obutonotono bwatuusa eri abantu ne basheikh bangi nnyo bamuwaddeko obujulizi obusanyusa obujulizi obulungi buli omu bwe yalisanye okufuna nga afudde bamwogeddeko ebirungi byabadde bingi nnyo katulinde ate ebirungi oba ebinayogerwa ku Sobi mu maziika ge era buli omu yesunze okubeerawo ku maziika ga Sobi akinyiza nnyo abantu ku nguudo ku Northern Bypass mu nguudo zonna zonna ezifuluma Kampala Highways ba business community bonna abakyankalanyiza nnyo kale oyo gwe bayita Sobi gego amawulire agaakatotuukako katikati nti Sobi gwe mumanyinga Sobi mpozi okubulira kumanyage omwami ono amanyage amatuufu bamuyita Pade Serunjeji nga ye amanyage ag'emirimu gye agy'obwa kifeesi yali yetuuma Sobi era nga abadde kifeesi mwennyininnyini era nga ne mwennyini akkiriza nti ye munyazi wa mundu era amanyiddwa obulungi kakati oyo avudde ku maaso so nno abantu banaafuna ku buweereru
from me here Tariq Media tujja kongera okubanga tugoberera ensonga eno tulabe wetu se amazika ge na waje ajjo kuzikibwa na ye from me here right now I sign out bye bye thanks for watching Tariq Media don't forget to subscribe